olaba eriobo ene eriri governed by families liri mu land tenure system yabwe ennimiro zino of course ziriko bannanyinizo Uganda Wildlife Authority evunaanyizibwa ku national parks ne game reserves Uganda ekitongole kikola ku byebibira kivunaanyizibwa kubanga bumova grazing mu bibira kitegeeza n'ebibira bigenda kugwaawo kati bino byonna bikwata ku bantu bonna abantu bano bajja batya batuusewo batya why this kati kyekyokkola mambusuula ekyokkola ekisooka cabinet bwe yatuula president yawa directive era directive zino zaali ssatu directive esooka n'agamba nti kisooka omuntu yenna ayitibwa omulaalo nga yagenda engulu n'agula ettaka kubaaliwo abaagula ettaka genuinely abalina ettaka lyabwe bagenda ne bagula ettaka nga bukyali era balina ebyapa bagula ku families ne batuula ne bagula baba ng'olina ettaka liwagenda ng'oli mulaalo wawano wagenda engulu n'ogula ettaka sooka oli fencing nga tonna lirundirako kwabuli balundirako era babawa ennaku baba ebbanga lya myezi mukaaga okuba nti ettaka eryo bali fencing woyina obwannannyini kubanga mu Uganda temuli mu tteeka ligamba nti togula ttaka jindi nze nyine ttaka ekabongo nakoleyo nga aradi nengula ettaka mu town nengamba wano nja kuzimba hotel I have land ku Chidepo National Park wabakaramuja but I bought it and it's not under my names so nete kubanga mu Uganda tetulina mu tteeka mwami BMK yasinga hotel enene family ya BMK yasinga hotel enene mukaramuja as africana yesinga obunene ku Moroto the biggest hotel in Karamoja is owned by ya Ibrahim Wanga Kibirige omugenzi OHT wa BMK yafa banyini BMK obamanyi hotel ya BMK sobo yogera abamanyi agambye BMK yazimba anti ona yogera ku Kibirige era gwa agamba ye BMK anti the company is BMK sebo the company is BMK njenjoge na yego yogera ku Kibirige tacha kugamba nti ndikagorogosi company muraro nti alinga cha agamba never the information onda bichwanda genda maso okay choronge wanje ochitegera no choyoge nze ga BMK BMK olwe tulaba mu Rwanda group of companies murana ni wankuba de yafa but the company is still moving on so chendaga dokugamba miruta maguzi nti mu Uganda tetulina amuteeka ligamba nti wantugulawo wanugulawo mumukoma wano mumuli banyaranda mukoma wano mumuli baganda mukoma wano ekyo tikiriyo kasoba ne sente zino ogula land anywhere era directive number 1 ti abagula genuinely bafensinga ttaka lyawe number 2 nagama ni aba abapangisa osanze yo familia ya utamaguzi eliyeganta osobola gukupangisa kutaka tuwe biwandike bikakasa nti oku ku family wapangisa ako aine family yonga tunatandika kulundirako era nayo li fencing ttaka eryo fencing ako kwanga it is okay nze nakwezo nyina bakwanu bange mwa mugishe na mwena andaba katolwalero yayine enteze kiboganga nyingi bananyini family aba bananyi takanaga nti twagala kukola obintu bya pibira nga ino kujenteze waffe azitwale chankwanzi nagende chankwanzi na apangise ttaka problem yali wanti mukasera ko kuzitransferi ngo zitwale chankwanzi kuzitwala enakasonga agende enakasongola karusu najja kati karusu wabera maga no tokirizwa kutambuza ante zino nera singa wasange nti nga bazitise bazije wali waffe kikandwa ngo omuntu azitwala enakasongola mtu kati anti olaba abalaalo so ko mulala asobola okuba omuntu yenna solution that is number 1 president we our directive direct number 2 itako ku fencing bubanga waligula fencing bubanga ina wopangisa fencing kakati mwami busulwa solution yenu president jiatekawo directive zino zigenda zitekebwamu abantu ambagenda bazigumira naye zichali no buzibu abantu abamu bamute bayi nataka bali baloza nti bagende bugezi katinga bana abagenda mu game reserves bo bali batoina game reserve togenda kujigula kati abantu bano batandisa abamu okuvaayo kati zino eno guni no jola baba komawo bana abamu bafunze bafunda nga bagamba kubaneri taina yo bwananyini ate ne jola pangisa abamu bali bagenze bugenzi ngaloza nti alabi bulabi awutaka lya bwerere nga twakulanga tugama nti abana bali zimba mulwera fitwali twakula tumaiti lwera lwa bwerere kyane bwe siligula ttaka abana bali zimba mulwera ne tugenze kutuka levo nga narola teruchale we forward nga bwerere abachai we forward ngoma yes sambalalo abamu abalalo aba complying na chini directive ya 7 is good ba complying babereyo kubanga naba mukubantu abogera wano mami busulwa
abali wano nasanga ali muganda wa Gilbert Olanya muganda wange honobo Oto baina ttaka wano. Oto has the biggest chunk of land here in Buganda. Yetu wali amugobye. Mm. Era kyenjagala nze kyesaagala mu sentiment eno kwekulowooza nti omuntu gundi agubibwa gyatazaalibwa. Because tetuyina tteeka likola ekyo. Mwanga kivumbi kati kibogera tewabitegeera kyogamba. Yes, kibagala kuweza buweza mawulire. Hey. Yes, aguba weza buweza mawulire. Kakati golowooza takalani lubagenda ogenda kwa mu Buganda nga takukkiriza. We bayitawo ne bagenda engulu. Gwe takalyanye mwanga kivumbi andage butambala ntibasobola okujja kutakalye butambala butambwe is the land ni butambala ye wano mu Buganda nti zigenda kuta enteze togera ko 10 na 10 so okujja ko kwagala okukola amawulire noka ntiba nayi bantu batu zo lukikulu aba amawulire in their talk there is nothing they can even change kiriza mve nonzi lene honorable chasomchana